walyo lirimu abasawo ab'enjawulo ba specialist n'olwaleero ebbanga lyonna tubadde tujja tugamba nti tuli ku ndwadde za mitima ennyingi ennyo ze tutunuulira ate ennyingi ennyo ezikyasigaddeyo mu ndwadde ezo ez'emitima ze twajja twogerako twajja tuzivumula n'ebimu kati bigenda byeyolekera mu birabika mu nsi nti ddala mu butuufu endwadde z'emitima zikyaliyo era emitima kyobulaba nti nabbi yali agulangirira bulungi n'agamba nti ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu eyo yali gamba yeringa diagnosis kwotandikira okuzuula obulwadde okumanya nti omuntu omubiri gusobola okulama oba tegusobola kulama byatugamba nti mu mubiri mulimu ekinyama ekyo kya mutawaana bwe kirongooka nga nagwo gulongooka so bwe kyonooneka nga nagwo gwonooneka nabbi nno yakirambika butereevu n'agamba nti ala wahiya alqalbu abange awatali kulonzalonza ekirwadde ekyo gwe mutima. Twayogera ku ndwadde nnyingi omuli abantu zibakkiriziganyako obulungi ennyo nti twayogera ku bukyayi bugudu twayogera kugamba kukulowolereza omuntu endowooza suuvani endowooza embi naye ntugisanga nayo ndwadde ennene ennyo era nebyezadde bingi nnyo netujja nga tutambula okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwe yatutuusa ku kwogera ku ndwadde gyetwogerako olwaleero eya shahawat bwe bwagazi obungi oba kwe kwagala okwa waggulu ennyo okwogwagazi obwo nga bwa mubiri olusinzira okubeera obw'omwoyo twe twakitunuulira era mu ngeri yemu netugamba tujja kigatta ne shubuhat byebyo ebintu ebibuzaabuza era nabyo abantu babyesibako nnyo mu ngeri y'okubyagala. Ku mundu gwaffe ogwayita twasomesa mu kusomesa kwe twasomesa twajja bulungi nga tujja tulaga abantu baffe paka ne twabasomesa ku aya egamba nti zuyina linnaasi hubbu shahawati minan nisa awo enkomyewo ennyini ke katundu ke twali tutandise okunnyonnyolako ku hubbu shahawati minan nisa ne tubeera nga tugaziwamu. Njagala okubatangaza mwenna nti ate insha Allahu taala tugenda mu maaso n'okusimbula tutambule tulabe wa gye tulaga ku nsonga y'endwadde z'emitima. Buli omu yenna akkirize nti abasomesa ne be basomesa ekizibu tukifaananya, endwadde tuzirina, tujjanjaba bannaffe nga naffe bwe twejjanjaba tusobole okutambula mu nsi yaffe nga tuli mirembe insha Allah. Nate tugenda kubanga tusimbula ku aya eri gye twakomerako ddala kuba twagisoma busomi netugaye tusobola kugitankuula nakubeerako byetugiyira naye tugaa nti olunaku lwaleero inshallah gye tujja okubanga tugitandikirako naye ono wemmende kamala okubuuza ku bantu n'oluvannyuma ate tusimbule oze gwoli waawa Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Akansubire nti mwasuze bulungi bwakedde zikyabakubira enduulu nange bwakedde nemukkirize bagambe nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukomyewo program Mimbali Special tugenda kutandikira ku aya gye twakomako omulundi guli nga tugitambuddeko kitono naye nga obugazi bwayo bungi kyokka nga ate endwadde zisinga obungi nazo ziri awo. Naam Sheikh Umar, we twakoma omulundi ogwayita yo gye tuze tuyita mufuti agenze atusongeddeyoko paka wetutwatuuka ku kizibu kya shahawat gye twannyonnyola oba kyetwalaga nti kwe kwagala okutatuukagana n'amateeka okutali kufuge. Okwagala okutali kufuge kwe kuyitibwa shahawat oba kwe kuyitibwa shahawa okutali kufuge Jinanga tekutambula na mateeka. Ese kuyuka acho kutali kufuge wizo tambula na mateeka. Nali mu ngeri eyo ne tulaba nga abantu bayina obulwadde obwokubo obusookera ddala
aya suratu Ali Imran je tusinziramu twalaba nti ekyo either kya bubumbwa bwebwe tyo Allah subhanahu wa ta'ala abantu bye batonda oba nga omukulu ono sitaani yabaleetera enjagala efaanagana bwetyo netugamba nti tekirina buzibu bisobola okubeera nti akubanja awerekeddwako atakwagala awerekeddwako akubanja omuntu alina obubumbu bw'okwagala naye ate bwe bujja okwagala ne kukumibwamu sitaani kubanga lyekkubo erisinga okubeera ebbi olwo ne gubula asala kale nno ekintu ekisinze okuleeta obuzibu mu kwagala kw'abantu mitima gyaffe ne kutukozesa bingi mwe muli okwagala okutali kufuge okusukka okwandikomye okukwatagana wakati w'abaami n'abakyala engeri abaami gye baagalamu abakyala bedozi engeri abaami gye twagalamu abakyala kiki ekituogedde bulungi exclusive kati akoleze kaki nanti wekodde okola exclusive engeri abaami gye twagalamu abakyala etali enfuge esukka naye engeri abakyala gye baagalamu abaami engeri eyo etali nfuge mwana wattu etutuusizza ku bingi ku binene abakyala betwagala n'abakyala abo abatwagala si balungi nnyo nga naffe bwetutali balungi nnyo kyetuba twalaba aya yo suratu al-Mumtahina Allah subhanahu wa ta'ala ng'alaga buti abakyala bwe baba bakuwangaala wali basiraamu bwe bandibadde society eno nga ekyali nto mpere ekyali mukaali etandikibwawo okuzimbibwa society eno etandikibwa ey'obusiraamu gye njogerako etandikibwa kuzimbibwa mu Madiina ekyali mu kibaya akaali tebajja kukamanya naye bagambe ekibaya omubaka sallallahu alaihi wasallama afunye obukulembeze bw'ekitundu ekyo era nga tulaba ku dawula y'obusiraamu ng'emera ng'ekyali nto twalaba abakyala nga batandika nabo okujja okugyeyunira nga bava bitundu ebyenjawulo basengukira e Madiina Allah subhanahu wa ta'ala yagamba omubaka we sallallahu alaihi wasallam olw'okukuuma society eno ey'obusiraamu okubeera nti esigale nga nnungi esobole okumera abakyala abo Allah yabateekako amateeka ekyo nno nga nakyo twakiraba olw'ensonga nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti tewaliiwo kyabulabe eri basajja oluvannyuma lw'okuvaawo kw'omubaka sallallahu alaihi wasallam saate era teriyo kyabulabe eri bakyala bulabe bwa ngeri ki mu mbeera zaffe zonna teriyo kyabulabe eri wakati w'abantu bano babiri okujjako bo bennyini omusajja wa bulabe nnyo eri abakyala kuba gwe beetaaga n'omukyala wa bulabe nnyo eri abasajja kuba nabo gwe banoonya kale nno owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba abakyala bano bakozesebwenga endagaano ku bino kyetutaalaba ku basajja teriyo aya mu Qur'ani wadde hadith okuva ku mubaka sallallahu alaihi wasallam nga omusajja bwe yajjanga e Madiina ng'ateekwa okuwera mu maaso g'omubaka sallallahu alaihi wasallam nti bino tali bikola era tali bansonga mu byo bo okuwera kwabwe kwali nga gamba nti samau amuweeyo okubeera nga ajja muwuliriza wataa n'okugonda wannasuru n'okumutaasa wabula kuno okw'abakyala kwa specifyingibwa nebye bateekeddwa okwogera olw'obuyitirivu bw'okubyettanira kwabwe bisibuka nnyo kubo ekigambo kye twatundira ekyasooka
ekyo ekyomubaka sallallahu alaihi wasallam nga Allah mugamba nti bateekeddwa okubeera nga yubayi'inaka ala alla yushrikna billahi shay'a bakundoyita twalulira mukyala okuwera obutagatta ku Allah subhanahu twasooka kufuna imtihani famutahinuhu kugezesebwa bo bwe bajja olw'okuba nti bw'aba akujjidde ajja ne kale eziwerako toyinza kumanya bwennyini bwe toyinza kumanya bwennyini bwa kala ye kati gwe oba olina kala ze weetaaga famutahinuhunna olw'okuba kyali ku busiraamu mu kiseera kiri nga buli ku kaali nga sheekhe wagambye Allah aga nti waaye babeera bazze tobazzaayo naye famutahinuhunna bagezese olabe bazze na busiraamu kubanga bo mu mbeera zaabwe asobola okujja na kyonna ekyetaagisa okujja eyo yabeera amugambye kyayagala okuleeta kakati gwe oba naawe oyagala kuzuula kikyo famutahinuhunna ekyo tekyajja ku basajja kyajja ku bakyala banaatusonyiwa bwe twogera ku bakyala bamanye nti n'abatuzaala bakyala sawuda kwali kunaawuliriza naye tebimutaliza n'abafumba ewaka abakyala ne banyinaffe nabo bakyala naye embeera y'abakyala ne bwaba ne kino kyennyini kyayolesa kyokka owekitiibwa Allah yagamba nti omugezesa gwe okusinziira ku ndabayo n'okutegeera okukoma wakati oba oli awo yandiba ekyo kyendi naye enkomerero ya byonna Allah alam bi imanihin wadde onooba otuuse ku ekyo gwe kyoyagala ekyo tekikuwagala nti emalayo nti omazeeyo nannyini ku batonda yamanyi enzikiriza yaabwe obwennyini bw'obukazi ku busiraamu Allah yabumanyi katonda bwe yabumanyi so nga n'abasajja yabumanyi naye okwawula mu kino n'akireeta nga kyanjawulo akulaga nti weegendereze gwe ate weegendereze nnyo kubo koma kumpi ebisigadde nze mbyemanyidde awo nze sirima kubiriza baana basemuule abawala bawala basemuule bekyekinga obusiraamu bwabwe olwo bonna bakubiriza eddala basiraamu lwaki sitandikira ku banyu asheera takarakarabina Mustafa Kibige naawe oliko olwo nange lungamba nga yende ku Abdulahmed Sebugwawo tetukugambye no naawe bakubiriza abazzukulu basemuule abawala yii obusiraamu bwammwe mubwekekinge wakati wammwe neyabatonda Allah abasiraamu mwenna abakazi abakyala beggwangalira bakuwuliriza mwekyekinge muyimiridde mutya mu busiraamu bwammwe so n'abantu bonna mu nsi yonna nga bakyala nga bakkiriza basiraamu nammwe mwetegereze gye mutambulidde n'obusiraamu bwammwe ebintu bino bizibu kalungi bizibwadde bitya bwokka ku aya yo yennyini n'osanga nga abantu mu kinnya mwe bali alaga nti fa in alimtumuhunna mu'minaat kino ekyobukkiriza kiba kiyiseeko ekyobukkiriza mwe mulabye nga basiraamu kasi omulabanga nga basinziira ku bigezo byammwe oba oli awo musiraamu kandi ati waliwo ateeta gwotajja kugezesa kawe n'ogezesa khaliswa onoogezesa faruwa gwe omwana w'omanyitu wamuzaalanga muki wamuzaalira ku busiraamu era oga nti omwana wange muki musiraamu kyekugambye nti awo wennyini ne tutasukkawo yagamba nti kokakasa nti omwana w'omusiraamu yagamba nti fala tarji'uhunna ila al-kuffaari togeza n'omuzaayo togeza n'omuterawo embeera emuzaayo oba emusindika bwotali busiraamu munnange nno olwo yali ayogera ku bakyala abaali bavudde e Makka nga babadde mu bufumbo naye nga abasajja bebabadde nabo tebabadde basiraamu kati bazze basiramuse kati olwo bamuzeeyo ewa bbaawe oba nedda baawe ali Makka kati omukyala asiramuse kaniifa azeewa omubaka bwe biwedde byonna n'akakasa nti olwo omukyala ddala alabika yasiramuse badde baawe akole ki kwegamba embeera eyo lwakwasi gye tubadde tugenda Kenya naye mukatono ennyo nti waliwo endagaano ezaali ez'amaanyi wakati wa nabbi n'abatali basiraamu
asiramuka nga omusajja asiramuka eddagala yatula musajja omusajja asiramuka ng'avudde eno muffe mutuddize naye naawe anaavanga ewuwo n'ava mu busiraamu n'ajja ffe sitomukuddiza kati awo waliwo omukyala asiramuka atayogeddwako azze ate atazze bamuleseeyo si musiraamu emakka amuzzeeyo Allah amugaa nti naye wadde bazimala bagezesa ekisinga okubeera kyewuunyisa wekubeera nti Allah yagaana kyakwata omukyala abadde omufumbo n'ava e Makka n'ajja e Madiina okuddizibwayo ewabbaawe wali ekinene ate okusinga kati ate ne weewuunya ataliyo gwokwata n'owaayo ate gwokwata gwe n'owaayo wali ekinene ataliddawo omwana owa Yahya gwazadde la samaha Allah ate ye n'amukwata bukwasi nga si wakuzzaayo n'amuwaayo baganye wakuzzaayo naye ate okuwaayo n'ateekako omudoome gwe ate nekkanzu n'agenda nanyonyola n'ensonga wegana n'osanga kadijja muno bwa kadijja bwe ng'agenze bwa Peter ogenda Sheikh Umaru ogenda kirala ati kulekola kiki naye nga bamuwadde wa Peter seka byawukana waliwo okugenda ekisinga obungi kyagenda ebyokuwaayo bitono kakati nzati kyeŋŋamba nze ekyogenda saagala nnyo kitunuulira lwa nsonga emu kyekinjya obwo bujeemu ye bw'aba akoze nga yeyekka omwana n'ekino ekyokuwaayo ye sapoti eyange eyataata gyemaataddemu n'amaanyi gange gonna nga n'oli alina ne evidence kwayimirira n'agamba ti nze taata yeyangaba wano abaana bano bakoze ebigambo omanyi ekigambo kyabwe gye bagamba nga ti gwe njagala kyahawa girabye kesi yange gwe njagala kyahawa musajja wena batali basiramu balina raafu shahawa mukola bushahawa olaba gyemusudde okwagala endwadde y'okwagala gye tuliko abamusudde kati bwe tulagenda waggulu ne tulaba agati mbagezese kukugatta ku Allah ebigezo pepawaaka yeeno pepawaaka mukyala yenna omusiraamu ateekeddwa okubeera nti akakasa omubaka anaamulimba bulimbi naye kyakyo akyatule ekikulu ye kasaamugendesa n'ayogera Allahu a'lamu biimaanihinna atali gwekuyogera amanyiimaaniyo yaali naye gw'ogamba ki tyasijja kukola shiriki bwe tulaba bwe tutuula mu lujja olw'omusajja olwo ne mutudde wassebugwawo muze kunona falu wala qaddara Allah naye mutudde n'obukaaya babusibye naye nga bye bakola emmanju eyo obusiriku bwe bakukutalabwo seeka abula bagenda ffe mukoze ne banyiba amasannaale kasana kayo nga bagambye n'abakyala bamwe tubateeka abakyala baffe nabo tubateekagambya tusagala weerabidde nagate nanza atuzaala awunda namatuba akyali mulamu omati anatusonyiwa naye bino tebimutaliza okutuusa nga akoze atya ye yennyini yeekenenuddemu ne yejjamu ate okukenenula kwangu kubaako kuno kati kwe tuliko kyekisooka butakola ki butagatta ku Allah seka yogendere bwere ekigambo shiriki nagamba kyaganda wala nze limu naliko mu ofiisi ewange awo omusajja najja okumpi yava saidi y'emmengo eno naye seka tulina omukolo naye temweraliikira ebya siriki tebiriimu kakati owange ow'emmengo amanyi siriki taliimu nze saagala amenyekana mulala yenna okugamba nti shiriki wegamba nti shiriki bajja kitegeera oli amanyaka siriki naye njagala kubakakasa nti amaka gafudde olwa shiriki ebitundu 99 n'obutundu 9 ku 100 gafa lwekyo amaka gafudde olwa shiriki ababadde baagalana tebakyayagalana begatafa mu kwawukana gayinza okufa mu nkolagana awe muli nga muli awo byomubawaluza nti muli bulungi naye nga temuli bulungi gasobola okufa mu baana ne bakyankalana ne bebeeraawo gafa mu byobugagga emaali n'ebeera nga ezu nga takyategeerekeka gafa ne mulwala n'obeera nga endwadde tezikuggwako mu buli ngeri yonna buli woyita wonna gafudde lwakintu eki naye nga lwaki twekosa okutuuka ku ekyo Allahu a'lamu biimanihinna
waliwo akabiga omanyi abantu bano abanoonya abakyala b'okuwasa kati njala kulireetinga sebonnawe whatever oyagenda jaga nti umalo nti njagala omuwala mwannyoko naye nga musiraamu tagaa nti atamanyi nti oli musiraamu njagala nga alina ku imaani condition kakati ndaba okupima kwa imaani kw'obusiraamu bw'omukyala ono agaa nti njagala nga musiraamu nnyo ye akozesa minzaani ki ye gyali atya kubanga muwalo njala kino ayero kyeyogedde wano owange waliwo ebintu nga obirabakonoga nti oba oliawo tutawule nekyo kati olaba omukyala for example omukyala njagala omukazi alina imaani bw'aba asaarako kuba n'okusaala eri omukazi gwe bamubadde ddala ddene baluseeka mu mpya zaffe banyinaffe tuwangaala nabo tubeemanyiddewaliwo kigambo n'ekimu buli omu kuba abange tetutegeeza nti abantu abasaala mu famire zaffe nga bakyala batono kati era nga ffe abatuddaana abaffe abakyala mu famire zaffe nga batono basaala eyiyo bo bali batya kyetubuuza ntugamba nti ekigambo ekyo minzaani esooka tugamba nti bw'aba asaala katugende n'ekyo sikirina kyakkola gwate munayo n'okola kyomubi egye twakulembera twazza ebintu bino ku level esooka awaka kubanga omuntu naye nga awasookerawo tatunudde ewo abantu basiramu babuleeta mu kkubo babuleeta mu kkubo naye nga tebuli tugere kati wekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala tusaasire twekosa ffeffe nnyini ne tubulwa emirembe naye bye yakoze ekintu eyabaleebulizizza emirembe awaka osula naye mu buliri awosinga okubeera ekizibu ngaekizibu kyolina kyawo otamala ekizibu kyo eyakoze embeera eno wadde bubaluma ne mugenda mu malwaliro aga buli kika ensimbi zibuze n'okolyako ku nnyanja n'okolyako e Sudaani n'ogenda e Rwanda n'ogenda luddawa n'okologa nti ensimbi zibuze naye ng'ekizibu kiri waka naye nga misikiini ekizibu kiri waka musula mwenna musula naye yamajja atambulira maama akuzaala maama abazaala nga yaleese ekizibu kino abazadde abazaala abaana nemukola bino ndwadde pozi abatuulira basana bamanyi tetunaakola tutya nti omanyi tugamba nti ekitondo tekipimirwako kulamula olyajaga nti abasajja tebabikola abo babikola abatono yensonga lwaki kyagira ku bangi betwogerako abasinga okukola ensonga ennyingi siika kino kituufu nze nina ewa mukwano gwange wentera okugendako naye waliwo babayita basawo naye ayina akasaakaati kati gwali kibayita sikyobo bayita gandi waliyo abalogo naye ayina ekisaakaati naye subhanallah obudabula obulamu obwokumakya n'olingeza abatudde mu kisaakaati awo abakumonta obukka bwabwe gwolaba ne Allah ne mu suratul falaq yagamba nafaasaati teyagamba nafaasuuna sheekhe ekyo kyoyogera nange ninako we nalaga wali ati musajja musiraamu ku busiraamu obwokungulu naye ng'alina ate n'ekola ey'ekirogo gy'akolamu ey'omunda naye nasanga abantu abawera 11 nali ngenze kukola mirimu gya busiraamu tayiri nasanga abantu abawera 11 nga tekuli musajja n'omu kino bajja kuwakanira bwereere tekuli musajja n'omu naye kugambye nti bannannyini kukwata kati mu nsonga eno abange teri yatumanyi kusinga Allah taliyo kuba yatutonda amanyi byetukola mu kyama nebyetukola mu lwatu aya gye twasoose ekirangirira wallahu a'lamu la hawla wala quwwata naye bannange abantu bakaaba n'osanga abaana ba Umaru nga gwobazaala naye ng'obumu bukaaba ng'abamu basanyuka
naye kitaabu ali atya maama waabwe baba maama baabwe bebakiriko maama baabwe bebatudde ku kisonga kyennyini banyigiriza waliwo akakyala asoma nakuwaba akasaasire naye kankubirako emabegaawo nti Umaru olina wosobola okuntwala banzijanjabeko naye nanga ati naye ntaasa tontwala obusiraamu bwange obunaafiira naga ati ensi sigifunyemu mirembe bamaama be bamanyi ebyabwe babyesigalize nze bwemba njagala okwerwanako njagala ng'ogenda okuntwala nga nafunawo obuyambi ng'obusiraamu bwange nja kubusigaza nowulira ekigambo kyagamba ati bamaama bamanyi ensonga bamanyi ebizibu bya amakulu binyinza okukola n'ebizibu byonnina bamaama biva ku bamaama baffe naye ebizibu byabwe binkwatiddemu naye saagala nze ate kubyejjirako mu nkubo lya naye njagala kukakasa omwana oli okuva wemulaba nga ali mu sekendule matalazazat bilhaya tafunanga ku bulamu butegerekeka nako zino zibunda bulungi ebigambo naye subhanallah lwaki omuntu akola kino kyekikutuusa ku mbeera eyo kyekituusa omuntu ku mbeera eno biri ebintu nga bina ekisooka bwaba mukazi musajja yamutuusaako oba mwana yamutuusaako oba byabugagga bibimutuusaako oba kwagalibwa oba shahawa kwikwagala kati kuno bakabulyo tukomewo ndwadde za mitima tuli mu ddwaliro wetuli natuba ku nsonga eno njagala kusaba bannyinaze abawuliriza pulogulaamu eno bayambe kube baafuukira ekizibu ne babakosa mu ngeri ezo ez'okugatta ku Allah omuntu ayinza okutambula ebbanga n'atafuna kujjanjabibwa kusobola kumuvumula ebbanga ly'omala nga kyewamukolera kikyaliwo eriyo n'abagenda nga yaga nti nzi kyenjagala ye butavumulirwa ddala njala kubasaba bwe babanga balinamu omutima ogukkiriza yabatonda omuntu yenna ng'olina kyewakola omuntu mu ngeri eyo bo wennyini nnyini weetaase okyeyamba olula olwaleero nga tonnatuuka eri yakutonda ekyokubiri yamba ono gwe abonaabona ku lulwo kyokka nga naye byayinza okuba tabimanyi nnyo nga naye byayinza okuba tabimanyi kabeere ng'abimanyi ali gubona ebigendererwa muyambe genda ojjewo ebyo byewakolera munno abantu bafune obuweerero so waliwo n'abayinza okubonaabona ng'ate bo bali wala nnyo n'ensonga eyo naye ku lulwo omanyi teriiyo ilaaji kujjanjaba mbeera eyo y'amazzi esibuka ku mbeera eyo esinga kubeera naafe ya mugaso nga ku destroyinga bintu muntu byeyakola ng'abikolera munne bimukose wennyini byo genda kubyonoona kubijjawo kyolaba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam Labid ibn al-Asam bwamuloga bamalayika babiri bajja n'omubaka ali bubi mulwadde omu atuula ku saidi eno omwana atuula eno kyava abuuza ati ma waja'u rajul qala inna rajul matbub malayika emwebuuza eti newaluka ti omusajja nga agenda kiki ekimutta munne n'amudamu namuga nti arrajulu matbub musajja muloge mbaka bamuloze awo waliwo n'abasajja balina olugezigezi nze sirogwa anaseeka kiri emirundi ebiri waliwo n'abajinga omusonyi okozesa ekyagali ate oba nabbi bamuloga nange muleke bandoge oba bandoga kabandoga bane nabbi bamuloga akikumidde bugumizi mu bamuloge alowooza mbu okulogana nabbi bujulizi obutekedde omulogesa arrajulu matbub omusajja muloge
gwekimanyi nti waliwo omukyala abeera ne bbaawe naye nga okubeera ne bbaawe aliŋŋanga ali mu kyokero batuuka okwawukana nga alina ayokeddwa la hawla wala quwata illa billah ng'ayokeddwa naye nga mbeera ezo kyetugamba abasiraamu biri bintu bibiri nti ekisooka omusajja demakuddeeyo okwecangacyanga nti nze sirogwa basobola okukuloga tobalaatira mu bino tobalaatira ate naawe omwami gwe baloze demakudda mu kwewanira mu ddogo nti ate ne bebandoga naba nennabbi baamuloga eno n'omukyala ayinza okuyingiramu awo naga nti ate obannabbi n'olwekyo tubagamba nti tulina okukirwanyisa n'okubirwanyisa mu ngeri entuufu zonna twerongoseza yonoona busiraamu naye tuleme kyewaaniramu bwewaanizi kuba bamalayika okufula ku nnabbi nabo balaba nga omusajja agenda omubaka mulwadde kati malayika ebuuze nti ani yamuloga waman tabbahu namuga nti Labid ibn al-Asam Labidi yamuloga kyava mubuuza ti fi maatha yamulogera muki namugamba ti fi mushtihi wa mushaatihi mu kisanirizo kye n'enviiri ezisigala mu kisanirizo awo nno awo waliwo bingi awo nno omuntu agwana okukuuma ebintu bye ebyensonga era ebiseera ebisinga obungi nti ebyo byebitandikirwako okulogwa abantu ke balugera enviiri ezo bazaagala nnyo era kyobala ne Labidi yali yakozesa nviiri kisanirizo kya mubaka n'asikamu n'enviiri ezisigaliramu n'agenda n'akola ebibye okukosa nerengera omubaka mulwadde naye taabu oli yafuna kisanirizo n'enviiri okuyiga ekyokuyiga ekirala Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakirako obubaka bamuloze ebyo goli mukutu ati we kale bamaseka kale yizo kankakozesa ekisaseka ganti otya abandi hafizu yali hafizu yule bandi hafizu Allah Ibona gani bikola ki tebinkwata abikwata se naam awo omuntu tagwenda kulaga jjalira bintu bye naddala byakozesa ku mubiri gwe nosanga omukyala ngalaga jjalidde panti ze kazandikanga wayagala wateeka abantu si balungi abantu abatwetoolodde bannange nga ndi kumpewo kuno abantu abatwetoolodde bangi si balungi eriyo nayinza okukikola nga temulina luyombo lwonna ola nga awulira tiyetaze bwetaze omutima si mulungi gyoli n'agwa ku panti yo n'agenda akola ebibye owulidde munnange kunoonya obwedda kaakati bwe bifaanangana bwe bityo bamaze omujjanjaba malayika emuuza nti eddogo yali taddewa nga baliteeka fi bi'iri n'oluzzi oluzzi oba baluyita bi'iri boba naye mu kumujjanjaba omubaka sallallahu alaihi wasallam kyetwagala otuukako omubaka eddogo baagenda ne balijjayo mu luzzi ne balyonoona n'oluzzi olwo omubaka yalagira ne luzibibwa terwaddamu kunywebwako byonna nga biriwo kujjanjabaani mbaka sallallahu alaihi wasallam adde mu embeera yo bulwadde muwoneko kati omuntu abonaabona shayatini zewakola zimubuzizza emirembe naye ate balo tata w'abaana bo mwana wo zimuzizza emirembe naye ono mwana wo ono musajja mulwadde mukyala mulwadde naye muganda wo mwannyoko wallahi mwawukanya bamaama naye wadde era kizitowa mugambe nti mujjawo mugatta musajja abaana bano abooli gwokosa bwe bagenda okukula bwe bati n'ababoboozaala kusisinkana kuba bo baluganda awo bo basigala baluganda
bo ba Luganda oyagala toyagala bajja kusisinkana mubayambe abantu abo bonna beyogeddeko n'abatali abo mubayambe bave mu mbeera eno gye balimu babonaabona lwabwereere ddala mu butuufu abo betwogeddekibaabonyabonya mwe kwe kwagala okushahawa abo betwogedeko bonna ba mu famire si bebweru balo mukyalawo ate walunda okubeera ne walumbi muliraanwawo ofanaye waki muliraanwawo nabbi gweyogerako ebigambo ebiwamu naye naye n'omufiirako n'abaana be kale naye kati n'abaana be nabo balumbye Allah yagenda mu maaso abakyala bano obuzibu bwabwe buli liddawa Allah yagamba nti wala yasirikna era bakuwerere nti tebajja kubeera babbi tebajja kusomola serika bubbi mulimu abantu nga bakyala baabwe be babasudde era abasajja abamu empale banaaba nazo bwe tuba tuwali omukyala omusajja ataleeta waleti waka ngatekimugane kiki ayiramu okulema kutya pagikwatamu omusajja nali mu ddarasa ekawanda n'awandikira kati seeka omukyala wange nazze naye seeta nziba n'ezitali zange bwe zitya nazo nazazitwala seeka mu muŋŋazi yazaawula yetazaawula zonna ziyita zizo zibaka ekawanda ekikulu amubba okuba nga amubba lwa butamuwa ineseka wala usalamu na jadala mobba kuzimalawo bumazi sibyakumalawo omuze gw'obubbi yeguli omukyalo babalo si mulungi ne bwoba tobbabalo obubbi si mulungi n'okukireeta obuleesi kino kyali kirina amakulu agali muti wala yasirikna tebajjanga kubba bakuwerere nti tebajjanga kubba kyaliro kyetaagisa nnyo kubanga tetutera nnyo balaba mu nguudo eno nga babba kitegeeza obubbi mu nnyumba mwebuli oba omukyala nga mubbi nze ne mukwano gwange lunaku lumu nasoboza kunaga nti seeka nkukakasa anga nsonyiwe naye mbadde nzibba oyo mulungi oyo mulungi ensonga yakita insha